Nasikia mwana katono. Hajji Ali nakolwa leero nga otubadde tusuubira aleeteddwa mu kkooti for the first mention oba okuwulira jjukira guno omusango gwa naggomola kubanga batugamba nti omwana taneetuuka Nisha gwe yeebakako batugamba nti omwana aweza emyaka 14 so kiba kitegeeza eno defilement rape ate nga defilement so olunaku olwaleero Hajj aleeteddwa mu kkooti for the first mention. Omusango guno balina ogumentioninga emirundi 3 deni ogwokuna Hajj ne bamukkiriza okutandika okwewozaako naye kati guno omulundi ogusooka ogwokubiri ogwokusatu alina kuwuliriza buliza balina okumusomera n'awuliriza nga taddamu kintu kyonna so olunaku olwaleero ebadde first mention nga woobirabaawo mu kkooti era tuwuliddeko nga bamusomera nga bagamba nti ajja kuba nga ate akomezebwawo mu kkooti ennaku z'omwezi nga 13 kansoke nkulageko. For any other applications or prayers in regard to the accused's rights, they should be put before the trial court, which is the High Court Criminal Division. So since the state has informed court that the investigations are not complete, it's adjourned. It's adjourned to the 13th of November 2024 at 9 o'clock for further mention. Kote tegezeza tufu omusango guno teguulirwa mu kkooti eno mugenda kulya mu kkooti enkulu nabwe kityo ategeeza nti oludda oluwaabi lulina eguza okuba tukola okunoonyereza n'omusango guno mu bwangu ddala okulaba nti omusango gusobola okuwulirwa okuva ku nkomerero yagwo mu kkooti esaanidde okubuulirwa nga ye kkooti enkulu nabwe kityo omusango tegutandika mu mwezi 13 omwezi gwa 11 ku saa 3 ez'okumakya lwegenda okusoma mu kkooti eno okutegeeza oludda lwakutegeeza kkooti tutuuse n'okunoonyereza omusango guno. Obitegedde bulungi kubanga olufuutifuuti luvuddewo ate ne bamala ne bainterpretinga mu Luganda era bwebityo ebitambudde naye nga Hajji ng'omulabye akansooke mukwongere wano ndowooza omutegeere bulungi. Nasikia mwana katono. So webityo bitambudde naye nga amazima gali nti justice yeetaagibwa. Bw'obanga Nisha yakwatibwa twetaaga amanya ani yakwata Nisha. Bw'obanga Hajji ali innocent era kyetaagisa okuba nga buli omu amanya ani yakwata Nisha oba ani yarepinga Nisha ani yadefairinga Nisha. Aho kiba kitegeeza Hajji yeetaaga justice na Nisha yeetaaga justice. So katusuubire nti ebintu bino bijja kutambula bulungi era justice asavingibwe. Abamu nalabyeko bagamba kituufu Hajji alabika ali innocent. Analabyeko nga bagamba nti ono Hajjat lumu yatuukako n'okugenda aloope Hajji ku poliisi nti Hajji ye yatakaweesa
ebintu bingi nnyo ebibaddewo. Bagamba Hajjat ono alimu omuze gw'obukumpanya nti waayagala ebintu byo ng'awo alina omulala gwa pepeya naye akuteekako ebisangosango. Naye ekintu kiri kimu nti twetaaga justice. Nisha afune justice ne Hajj afune justice. Hajj waba ali innocent afune justice. Nisha tumanyi ani yakwata Nisha. Hajj wabanga yakwata Nisha abonerezebwe. Bwabanga mu butuufu naye ali innocent tuwagala manya omuntu omutuufu eyakwata Nisha naye bamukwate abonerezebwe ate Hajj afune eddembe lye. Byebyo bitambula. Nga tweyongerayo munnange yefulufiga awanda muliro. Agamba munnange yakuwa abakazi. Nti abakazi ono sitaani wa ku nsi tikubanga balabye abasajja bangi nga beekookoora. Sina kyetagaza bakazi. Era sina mukazi gwe neewolako oba gwe neeyazikako oba gwe saagala bakazi. It's me, period. Kuba nga basiru. Omukazi yegatta n'abaana be bamuzaalamu ne bakukijonya bagobe waka. Ne bakuwa n'obutwa. Abasajja basinga they are many mans. Nga basirise. Nga batya ekitiibwa. Be bapiira ba famire. Bakulu ba kika. Bakulu mu ddiini. Banayogera batya. Ne bamuwaayiriza nakkiriza. Ate ensonga y'Abanyarwanda okwetongola nga nti bo baagala banga beeyita bavandimwe kitabudde Abanyarwanda wamu ne Frank Gashumba. Jjukira Frank Gashumba ono ekintu kino yakiri mu mitambo ekyokuba ng'alwanirira Abanyarwanda nti beetongole waneno mu Uganda babawe n'endagamuntu babeere bannayuganda nti kubanga abasinga obungi bazaaliddwa wano bakulidde wano bajjajja bwe bali wano mu ggwanga Uganda. Era n'atuuka n'okugamba nti ayagala babe nga babayita bavandimwe. Kansooke nkulageko paperwork agenda mu maaso era gye buvuddeko waneeno Gashumba n'Abanyarwanda abamu basobola okumiitinga President Yoweri Kaguta Museveni era ne babaako enzikirizaganya gye baatuusaako oba gye baatuukako. Amanya nze Buchana Justin Namakula. Lwaki nina amanya agasatu? Ndi Munyarwanda omuzaale mu kitundu ky'Ebakka mu Busiro mu 1974. Kitanga nzaala Peter Omugenzi Vundeeri yazaalibwa Bakka mu Busiro mu mwaka gwa 42. Sisuubirayo Munnayuganda nsinga. Naye tunyigirizibwa naye enkolanga ani ekisooka mu bana Abanyarwanda. Nze publicity oba munnamawulire w'olukiiko lwe bayita omubaano Kananula lwayogeddeko. Olutuufu olwalonderwa ekittanze. Original. Olutuufu. Era nalondebwa waali era ne tumuwangula. Kati ensonyi zinkutte n'olukiiko ne lummera. Nga Kananula omusajja omukulu myaka 9 ali ku mawulire agamba nti ye ssentebe. Ng'ate yavaawo ng'ategedde nti banange empanguddwa. Basajja bakulu mwewe ebitiibwa. Nze siri mu bagenzi wa president. Naye ndi mu bantu abaagaliza Abanyarwanda okufuna obwenkanya. Era we njagala kwebaliza mukulu Frank Gashumba. Bwe mubeera mu lutalo temufa kwanya akulembedde okuwangula. Kubanga tuli mu lutalo nze vice chairman w'NRM owa Rubaga mu Kampala ndi w'abakyala zone 4 West Church n'akulabye. Ekifo ekyo kimazeeko emyaka 22. Naye omwana owange gwe nzaala gwe nazaalira mu ddwaliro ly'Ensambya eyaweererwa President Museveni kati gy'onensi ekitegeero yasomye Lands and Survey bamumye passport mu internal affairs nga ne ssente ze bamaze ozzirya. Ssente bazimugyeko bazimaliriza atuuse w'omuntu erinnya kandi yesigalize olwayingidde mu office. Can you imagine? Yamugambira naye gwe ng'olinga Omunyarwanda gwe. Omwana n'amugamba ate Omunyarwanda byebizinze kusaba passport maama wange yebukyana taata wange yebukyana tuli bennakulabye nazaali wano gundi yange yiino gye nazaali gundi y'obuzaale yiino ate ebirala ombuuza biki. Yamugambye genda Abanyarwanda mwatutama. Kani kuwulira statement eyo omwana yali agenda bweru n'abivaako. Kati ekineegasa ne Kashumba ono kuba apushinga nnyo alabe nga Abanyarwanda bano bafuna obwenkanya. President amugambye
Gashumba mbalayirira tanaba kwogerako ku byabavandimwe. No. Nange nsobola okukeera enkya ne ntandika wakira Abanyarwanda big kweteerana biki. Yes. Naye kati saawa zino tunoonya Omunyarwanda wa wansi ekiboga ekyankwanzi ayambiddwa atya. Pulezidenti yaniriza abantu bano nti saabaddeko zitera kuba na fitina ngeze zaabakananula n'otuuka n'okubuuza omuntu obufumbo bwe. Sisuubira nti bw'ogenda mu constitution ya Uganda oba ng'ogenza okusaba passport bakubuuza mukyalawo. Ekirungi Gashumba tugende nti kananula muweeko omu alina basatu abatakkirizibwa na mu mateeka. Takyabasobola. Basatu atemeko omu n'obukadde bumuyinze aweeko ono omukazi omu. Oba Gashumba alina omukazi oba Gashumba talina mukazi oba Gashumba yazaala oba Gashumba teyazaala anoonya bwenkanya bw'Omunyarwanda munna-Uganda. Lwaki tukola risaaki yaffe ne batugamba nti omusajja oyo omukadde oyo agaanye okukaddiwa akolera gavumenti bbiri. Ekyo ndikibagamba olunaku olulala. Naye neebaza nnyo Pulezidenti Museveni yakkiriza okuwuliriza abasajja bano neyeewuunya n'okwewuunya mu bigambo bya Gashumba byannyumiriza n'amubuuza bino biri mu Uganda gye nkulembera. Yes. Gatala biri mu Uganda biri mu ntaana afeya ekulembera otafiire. Era nze neebuuza n'okwebuuza ndowooza kano kuba kanteere naye akalabe kubanga otafiire abadde tannajja ng'Abanyarwanda tebabunyabunyezebwa nnyo. Naye otafiire ayingiddewo nga minisita wa ntaana afeya tuli mu Bulumi. Abaana baffe banayagala batya gavumenti ng'ate abamu bali mu kugikolera. Nina mutabani wange mu poliisi bamuba passport byewuunyisa bino. Tulina n'ekirala kye tulengera mu kakiiko kagundi munira. Omuntu kati agenzeyo bamwetegezeyo bati nemagana naye kati ng'oli tasobola kujjayo ndanga muntu. Omanyi kati mu Uganda twafuuka mixi. Abaganda bawasiza Abanyarwanda, Abanyarwanda bawasiza Abaganda, awo n'owuno w'ebusoga bwayogera olusogoroza musoga. Lwaki abantu basoseregana okutuuka ku leveeyo? Omusajja bw'agipushinga n'akusookayo gwe namukadde. Ennugu ogijjawa. Ekisembayo. Njagala kutegeeza Abanyarwanda ba Uganda. Teri muntu yali akedde ku makya kulonda Kayitana. Tetulonda Kayitana agambye Gashumba. Mugwe Gashumba tudangana n'okula ng'oyogera ku nsonga z'Abanyarwanda. Kati Kayitana twamulonda ddi ng'Abanyarwanda. Ayimiriza Gashumba ngani? Amuyimiriza muteeka ki? Abanyarwanda yabaza. Abantu bonna bali mu kulwanirira bwenkanya. Basatu bayina omubaagi mu mmi. Mutabani we. He's a serving police officer. Bere limu. Bere Makerere University. Yazaalibwa mu Kiyaye n'akulabi azaalibwa nga Kawala. Bino byonna nga bigenda mu maaso ate waliwo Abanyarwanda abavuddeyo ne balangira Frank Gashumba nti munnange si omuntu omutuufu asaanidde okubalwanirira. Wano ne bamulangira nti lwaki abayita bavandimwe bekyo tebakyagala bagala basigale Banyarwanda. Tu ne bamulangira nti Gashumba talina audacity era nti talina yadde watuukira oba wasaanira talina bisaanyizo kankyogere bwe ntyo obubakiikirira nti ekisooka talina mukyala. Bw'omuntu atalina mukyala asobola atya okubakiikirira nga bo Abanyarwanda? Wabula kino kyatabudde Frank Gashumba n'avaayo n'ayogera ebigambo ebikankana n'atuuka n'okuwemula naye nga mukambwe ebitya bibino. Ne bw'ovaayo n'ombuuza omukazi Kananulo olina abakazi basatu bana mpaako omu mulage fire ontegera ndowooza ekyo mu hoteli we naabeera naye ojja kuleeta ambulance omugjawo kunsa spending asooka agende yediwomingi yes tewali muntu teri muntu abananjoka nnyingi teri muntu anywa nnyo bino byenge bino ebyalayisa abaamu magezi ngongoba otya ongoba bwa kuki ne bamemba ba council of abavandimwe nze nga Gashumba sirina buyinza bwebakola ki bubagoba. Tulina constitution y'ekibiina. You started it, I will end it. By the way, muze mu area gye nsinga okutegeera. Lwaki mwagala okubeera personal? Muyiga okurespecting emyaka gyammwe naffe tujja barespectinga. Ate ono gwendabye wizi Kayitana mb'owekitiibwa w'Emmengo tugenda kuwandikira Ssaabasajja Kabaka ne Katikkiro wa Buganda tumugambe situlondangako Kayitana mu nsonga z'Abanyarwanda. Ffe Council of abavandimwe tusabirira kimu omukulembeze ateeke byayogedde mu nkola ate ng'agenda kukikola yatwashuwalinze kubanga obukakafu mukola ki ebintu si byangu ndooza muwulidde Frank Gashumba yeewera naye nga nkuzizzaayoko mu kooti katini mujjukire olwaleero luno Taata Nisha naye abaddeko mu kooti
oba nnyinza okugamba nti atendinze court session eya leero nga baleese Hajj aze naye mu bigambo bye Taata Nisha ono ye kirabika eby'omwana si byaliko tetumanyi ekyatuukawo in between awo oba maama Nisha yamulangira nti omwana si we awo simanyi kubanga wetuuka ku nsonga za Nisha Taata Nisha tayagala bigendamu nnyo era ye mu bigambo bye mpuliddeko nti nange nkyanoonya byapa byange so ebintu bya Nisha bino kirabika nga maama we yagamba luli nti ye Taata Nisha amubalanga eyafa kitegeeza oba omwana ono maama Nisha yamugamba nti si we awo simanyi naye ndowooza nawe tujja tutuukawo okwo kubanga nawulira ng'agamba nti minisita aŋŋambye nange ajja kumpita awulise sayidi yange minisita nakiwala kingi kansooke nkutwale kwa Taata Nisha wange tulibadde boogera ku social media sina bingi byakwogera wabula ne otuse nga koti ewedde jama tutuddemu ne tutuuka nga kooti ewedde n'ebirala tujja byogera oluvannyuma Taata Nisha omwana kubagamba Taata Nisha ayinza kooti Taata Nisha Taata wa Nisha nange kenyini badde mbiraba ku social media olwaleero kwekujja mu kooti ndabe ebiseera bibadde byogera ku social media ekyo mukisemuljamu sanze kooti ewedde nga taata baba teyagambako nti waliyo ensonga z'abaana yazidde olwaleero nangamba musirikale sijja kusobola kwogera nammwe bisigadde byonna nja byogera Owulire Taata Nisha agamba yabadde abiraba ku social media naye era abadde tamanyi kiki ekigenda mu maaso naye kwe kusitukiramu nnaku olwaleero ajjeko mu kkooti akole ki awulize mubatimbo unfortunately asanze kooti ewedde naye ndowooza ajja kudda olulala atuvuddeko eyo waliwo agatambula mbu Juliana Kanyomozi ali lubuto olwokubiri era waliwo this time around yatulaze taata wa mwana wa Juliana ebigambo bibadde bingi oba ye mutuufu oba nedda Bibino omulungi ayimbanga ennyonza nga mugamba bannange Julie congratulations baby number 2 loading ne ngamba bannange masavu Juliana congratulations boberanga oli lubuto atenga nsubira mbuno oli lubuto mukwano congratulations eranga mukama waffe yebale kukutika etu eryokubiri era gwali eyo ngamba abakyala abali above 35 togwa musuubi togwa mumanyi nonya bunonya musajja amanyi kuzaala nga Moses Lumala ngamba Moses Lumala baby daddy wani owa Juliana Kanyomozi abata mumanyi yono wano akuzale mu baby akulabirire bulungi oberenga oli happy atenga nga chokuliko obanti nga wadde kale aliko ko kunkayana naye nga naba mukayanira nabo batya okuswala naye abali eyo mugenda ne muzino obusajja obulina obukazi obuyombi obulabisa ne bujja mu media ne bubalekanira gwesere bugundi nvira ku musajja wange wamuzaalamu ne togenda muwangaza wamane bakyala abalumala mwebale nnyonnyo obutamalako omwana wattu mirembe na dembe eryobukyala eryokuza era ngamugamba munange sharing is caring, you know. If you don't get a man of your own, I can lend you mine, you know. We can share and coexist. Congratulations to the happy parents, that is Juliana Kanyomozi and Moses Lumala. Abatamanyi Moses Lumala musasule mbaletere ebimukwatako ebisinga naye nga money is not his problem. Money has never been his problemu naye nga avuga Subaru ngamba zirye motoka ezempaka era nga abera wali eri
emutungo naye nga era nga n'obukyala bwe yeeyo type enokubeera ng'oyinako ku hipsi tonotono matako kidogodogo kwegamba you know like that nga walumala ne Juliana abagenda okuzaala nayo netuvaayo naye nga tubalekedde obugambo obulungi era netugamba mbuno ffe ab'olugambo abantu abo tubaleke bazaale bebi waabwe mu mirembe emirungi ennyo era nga mukama waffe abamuweremu omukisa netudda ku mugole waffe wa The Lord has done it finally. The Lord has done it finally. Omugole waffe owa wiiki ye mwana muwala Amito abatamanyi Amito ye mwana muwala eyewangulira erinnya eryokubeera content creator wano ku TikTok. Era nga mwana mulungi nnyo ayina emikwano mingi baddiyale webugwe Amito yali yabonabona ne laavu ey'abassekiganda n'agamba nze sigenda kudda ku bassekiganda era nanoonya laavu baddiyale n'amala n'agifuna era nga tubadde nga tumulaba nga bbaawe amuteeka ku trips nga bbaawe bamubbako wano essimu bbaawe bamubbako bankasimu ki bbaawe n'amureplacingira ne iPhone trips ku trips and of course era nga olaba mbuno she is a happy woman era nga tumugamba mbuno congratulations kubanga olwaleero atuleetedde omusajja we mu butongole emikolo ne tugiraba bannange omwami baddiyale yoyo era n'emikolo gibaddewo era nga munnange gibadde mikolo gagadde omuko aleese ebirabo bingi nnyo naye ng'omuko is a little person mumbuti naye nga ate metroni we bannange naye mbagambye lino eggulire lya double blessing metroni we naye wangulira omusajja omugogofu bwate oli ku NCKTV nkugamba kimu kyowerabira kubanga subscribing obanga obadde tonaba ringing that notification bell sharing liking ebisigadde nkomawo nabyo tofa